Banda bange mpiseko mu Owino olw'eggulo luno mbadde ngenze eggula butunda. Owino bagimenyeko ekitundu yasigaza kitundu. Abagagga bagenda kuzimba zaakeedi zaabwe. Naye ekifaananyi kye ndabye mu Owino obubaka bwange buno butuuke ku bakadde baffe abali mu buyinza oluvannyuma lw'emyaka 40. Bataata ne bamaama bali mu buyinza. Owino mugigabidde abagagga bagirya bagimalawo. Temubaliridde bannaku abali mu Owino. Ndabye abantu abali mu Owino abenyize mu katundu akasigaddewo. Abantu bali mu Owino balina capital wa mitwalo 3, mitwalo 5, mitwalo 10. Abantu batunda ndagala, abantu batunda biringanya, batunda ovacado, abaana abawala abavubuka abalenzi n'abawala batunda buveera bwa mitwalo 2 capital. Abavubuka abayivu bali mu Owino balina capital wa mitwalo 2. Bataata bali mu Owino baweerera abaana balina capital wa mitwalo 10. Bamaama bali mu Owino baweerera abaana balina capital wa mitwalo 3. Batobera mu Owino awo. Bakadde baffe mugabye Owino abagagga bagimalawo bagimenya. Bataata temubaliridde bannaku bali mu Owino. Famire zammwe tukakasa mu abali mu buyinza. Famire zammwe zaali zikoleddeko mu Owino mu abanene abali mu buyinza. Abanene abali mu Kampala muno famire zammwe zaali zikoleddeko mu Owino. Mwe bagagga mu abamenya Owino okugimalawo. Famire zammwe zaali zikoleddeko mu Owino. Naye mumbalirira abantu abali mu Owino. Abantu mu Uganda bonna tebasobola kubeera mu zaakeedi. Omuntu w'emitwalo 5 tasobola kubeera mu akeedi nga mwakolera. Gavumenti ya Uganda abantu ababalonda ebitundu 7 bya Bakama bye yalangira ebisukka mu 7. Ddala bukyayi bwe musazeewo okusasula bannayuganda, okumenya bizinesi zaabwe, okumenya we bakolera. Abantu b'Embale ne bakaba, abantu b'Emakindye ne bakaba, abantu b'Enansana ne bakaba, abantu b'Emikono ne bakaba, abantu b'omu Owino ne bakaba, abantu abakolera mu zaakeedi, abadde bakolera ku nzigi ne bakaba. Bakadde baffe obusungu nga bungi eri abaana b'abantu. Abavubuka bayinza mu Owino bagenda kuddawa. Bataata ne bamaama abali mu buyinza emyaka 40. Obukyayi bwe mutadde ku bannansi ba Uganda. Bannansi ba Uganda okubonaabona kwe tuyitamu. Bannansi ba Uganda obulumi bwe tuyitamu. Bannansi ba Uganda okusobera okwe tuyitamu. Tulaajanira Katonda tumuwanikira emikono buli lunaku. Bakadde baffe Katonda ajja twanukula. Bakadde baffe Katonda ajja kwanukula bannansi ba Uganda. Ne muliddawa. Muliddawa Katonda bw'aligolola omukono gwe eri bannayuganda. Muliddawa Katonda bw'aligolola omukono gwe eri abanaku ba Uganda. Muliddawa Katonda bw'aligolola omukono gwe eri bamaama ababonaabona, eri bataata ababonaabona. Muliddawa Katonda bw'aligolola omukono gwe eri abantu ababonaabona nga baasoma tebalina mirimu bali mu Owino mwe